Oluguudo luno lwe lumu oluva Ejjinja mu industrial area ne luyita ku Bidiko okutuuka ku luva Ejjinja okudda Tororo nga luweza kilomita 8. Luno okusinziira ku balukozesa luludde nga lwawomoggoka. 25 factories eziri ku luguudo luno naye kati buli lunaku awawo emmotoka egwa. Nti mu kiseera kino lufuuse kattiro nga ne gye buvuddeko waliwo abantu abafiirawo. Twakaziika abantu abasoba mu 8 abakafa nga bafiira ku luguudo luno olw'embeera embi gye lulimu. So kubulamu bwaife eri pulezidenti nti tukusaba ovweyo mwene otole order batukola oluguudo luno. Oluguudo luno buli mwaka balubisa mu budget aye tutuyiddirwaki tugezizzaako okutuukirira Igeme MP waife ngo wa Jinja East mu Jinja City chairman w'NRM Igeme ayaza kyatuyambye. Bagamba nti ne bizinesi zifudde olw'oluguudo olubi. Bulingirira ne bizinesi dene mukidaafa abantu ebiina bingi enjira de balikola balidikola mpola. Bidiko yayi ndo tukola oluguudo luno kanso yalemesa kanso bweremesa kapu nini nje didye nga lero ko oluguudo luno ayi nga kanso elemesa ngekuba bageme sente bajiwe yene ekole. Kati kye bakoze kwe kwekolamu omulimu mu ngeri ya bulungi bwansi ne bayiwamu ettaka kyokka nalyo bagamba teriwangaala. Enfikira eddamayumba dino datuyambako twa pushing on. Kale gavumenti edatusangayo nga ife already tulikola. Bano aba bakakola kayiri nga balina okusima batoleyo nakani. So nasaba Jinja City Council basooke bazibukula emyala egyazibikira nga bwe tulinda amagira gonna bagalinge mu. Rajab Kityo omwogezi w'ekibuga Jinja agamba nti mu kiseera kino tebalina ssente zikola luguudo. Twagala okubira gavumenti omulanga tuyambe tukwatireko batongere ku ssente zikola amakubo naddala wano mu kibuga eky'Ejjinja. Peter Mawerere amyuka town clerk agamba nti beetaaga obuwumbi bw'ensimbi 35 okusobola okumalako. The engineers have made bills of quantities that you need to develop that road. The cost comes to 36 billion shillings. If the road is done to USMID standard, that is asphalt, covered drains, walkways and street lighting. Ebibuga ebisinga mu ggwanga bikyasoomozebwa ebizibu ng'enguudo embi kyokka ng'ensimbi zibeekubya mpi.